Banange nze mbuuza mugamba mutemi kwano jange kali mukubanga katekebwa tekebwa nze mbuuza ddala ddala ekituufu kyekki omusajja asaanidde kubanga ayisibwa atya kino nno kizaalidde meega obuzibu olw'ensonga meega tamanyi we bakwata musajja omusajja asaanidde kubanga ayisibwa atya mu maka ye kambuze kye bayita okutulugunya omusajja kyekki bino nno bigambo mukwano gwa mega amugamba ndio musajja atekeddwa kubanga afumba omusajja atekeddwa kubanga akola emirimu ngabu woji mukozesa kugula bintu mu katale simanyi kukola biki naye ate mega yatugamba kiri nnomo oba kiryoke okubanga n'omusajja ebyo ebintu abikola gwa mpuliriza nze mbuuza okutulugunya omusajja kye kimu maka kubanga zino coincidences nyingi nnyo ziri mu bufumbo nenga ate n'abantu bambi tebamanyi nti nno bye bakola bye biviiriddeko obufumbo bwabwe okubanga budobonkana naye nga budobonkanyirwa ebyo bintu obutonotono oba bwe tuyita obutonotono ffe bye tukola nga tulowooza biri mayina okugeza omusajja kumukeza mugamba agenda yereka buyonjo mugamba akole kino mugamba akufumbira emmere gw'otudde nze mbuuza lwaki ebiseera ebisinga wogatta ssente n'akamanyiiro kibayita okufu kibayita nti omusajja omutulugunya because you have money or because you like you own everything so kamoga batugambye gye yagenda bameka abadde bamisinga kamoga timu kamoga mugamba mutya mwena tubaaniriza olunaku lwaleero ati nammwe tubajjukidde tetwagadde kubanga tubeerabira ne tubanga tubakimako kali mukuba nkateekebwatekwa mudakiika yona nakagenda kwakakutwa ku subscribinga like nga commentinga olwo wali wona tubeere nga tukikwasaganya mikwano gyange mwena mwena timu kamoga timu kitengejja tugenda kubimanya byonna byonna biri mu kubanga biteekebwa teekebwa tumanye olunaku lwaleero okutulugunya omusajja kyekki byonna biri mu kano akagenda okuba kutaka kusaba byonna subscribinga oba oli mpya commentinga olwo okalabe n'obulango obumaleyo mubeere bulungi tusisinkane mu kala.